abazannyi omuli Lwen Shida ne Jola Dupa banywedde mu bannaabwe akendo omwaka oguyise era nga minisita w'ebyemizannyo Charles Lubaga Bulindi babadde abakwasa ebirabo byabwe atendereza yunivasite y'endege olw'obuwanguzi bwe baatuukako. Minisita ategeezezza nti obuwanguzi obwatuukibwako bwali bwa ggwanga lyonna mu mpaka ezaali ku yunivasite ya UCA Mukono. Wano w'asinzidde n'ategeeza nga bwe kyetaagisa kati gavumenti okussa ensimbi mu mizannyo gya yunivasite nga kino kiva ku ngeri abaddukanya emizannyo gino gye batali mu ntalo nga bwe kiri mu bibiina by'emizannyo mu ggwanga. That they were once banned from athletics because they disabled when they are running in the relay, which may think they have put 8 or 16 instead of 4. Abazannyi omuli Adupa, Shida ne Ryan Zawede, buli omu yawangula emidaali gya zaabu ena mu mizannyo egy'enjawulo. So nga abazannyi abalala bawangula omudaali gumu gumu, nga bano baweereddwa amabaasa amazito okubasima omulimu gwe baakolera mu kiseera ekitono. Eridde mwaka endo kubanga yasobola okubeera champion ya 9th East African University Games omulundi ogwokuna. Emizannyo egy'enjawulo ereete gold medals nyingi nnyo. Amyuka Chancellor wa University ya Ndejje Omukenkufu Eliya Bulugujo asinzidde ku kabaga n'ategeeza nga University bw'ekoze ennyo mu kuzimba ebitone by'abazannyi era nga kino kyeragira mu bazannyi abali mu matiimu g'eggwanga ag'enjawulo. Abamu ku bazannyi bagenda kukiika mu mpaka z'ensi yonna ezinaabaawo omwezi ogw'omukaaga mu mwaka guno e South Korea. Era nga mwana omulimu Joshua Kiptegei ne Shera Remi abaafuna tiketi ezibatwala. Frank Serugo, WSTV, Kampala.